Poliisi mu Kampala ekoze ekikwekweto mu kiro ekikeesa z'olwaleero. Mweyoledde abantu abasoba mu 18. Bano basangiddwa nga bataayaaya mu budde obw'ekiro okunywa enjaga okuba amatatu ssaako abeebaka ku mbalaza z'ekibuga. 18 nga abantu bano omulimu gwabwe gwa kusala nsawo abamu bazanya matatu. Ekikwekweto kino ekikoleddwa poliisi ya CPS tekitalizza muntu yenna atambula nga talina bimwogerako nga n'abaana b'amasomero bakwatiddwa. Abakwate bakunganyiziddwa ku poliisi ya CPS gye bagenda okujja batwalibwe mu kkooti bavunaanibwe. Abamu ku bakwate balaajanye nti basuubuzi nga n'abalala bategeezezza nti batembeeyi naye nga tekibawonyeza. Abamu bategeezezza nti poliisi ekozesa abamenyi b'amateeka okubakwata bo ne bategeeza nga batalina musango gwonna. Musango nabadde mutembe ebyange biri ku street yerimbire sengato zange nazisesemu 300 nazirese walinga basajja bandi bubi bakuba batuni era ndi wano mubiri gwonna bagukubye batuni ndi mulwadde. Neewunyiza poliisi ya Uganda kubeera nga bakolagana n'ababbi okukwata abantu balamu. Adumira poliisi ya CPS Dennis Namuoza agamba nti kimwewunyisiza nnyo okusanga omwana w'essomero ng'azanya matatu mu kibuga ekiro. Ne tugamba no katwongeremu operation zaffe ne tukwata abantu 18. Abamu ekyatwewunyisiza abamu ba students abamu bagamba ba students kyokka nga tebalina bibogerako naye nga ssaawa ze tubakwatiddemu ziri wakati wa ssaawa 7:17 ez'okumakya. Waliwo abantu abeeyiye ku poliisi eno okutaasa abantu baabwe nga bagamba nti abaana baabwe babadde bakuuma mali yaabwe mu budde obw'ekiro. Mathias Sebwato yakusakidde eggulire lino Crowd Kennedy TV.